Ebitala byaffe. Then womala obiyitamu noyita ku police barracks, ogenda okuba nga osanga CNG, oba ojja mukubirako ku 0758 59 18 16. Asobola okudeliveringa olugoye wonna obeera oli. It is festive season, bannange, mutugulire ku ngoye bekikwatako. Ah, tubeere nga naffe tulabika bulungi, ng'omanyi oyambadde akateteyi naye nga baawo sente yeyazikuwa. Abasajja mmwe yingini, mulekerawo okugubaasira embeera n'ebikazi ebinyirira. Kyova abasajja babikwana. Ng'olina ekikazi kinya, naye nga gwe amuteekamu sente, oli musiiwuufu muzibu. Mukirekera awo, mugenda menyeka emitima, mumale musigazeewo. Gwe munange olemereddwa. Musigazeewo. Munange olemereddwa, tukyalinawo mulimu, weetaaga leave no by force, okomewo ng'oteredde. Badde ngikimye. Leeta mission, tuve wano. So Foreman Fashions, abasajja abali eyo, engoye jjo zikola ki? Zaziina yamaze dde okuba nga ate asitookinga, alinda mmwe. Kuba ku namba eno ey'essimu 0751 17 31 63, 0751 17 31 63. Bagamba nkaabira mubikire naye anfiiridde mu ngalo. Nze mba wakati tiki, ate awo webizuulira n'okuzuulira nti ne bali mbeera nnyo nabo. Eh, ah, bebamu. Bannaye, Aromatic Entertainment ku Christmas eri awo e Masaka ku Maria Flo. Boxing Day bali ku Obligato wano mu kibuga. 31st bali ku Nana Hotel Lukaya. Then nga lumu bagenda kubeera Mitiyana. Bane mugende mubeere nga nabo mubakola ki, mubawagira mu nsonga efaanaganako bwe bityo. BBSA fine egabudde Christmas. Wolaba post yaffe ng'eri ku Facebook okwo, bakubuuliza ekibuuzo kiddemu, ojja kubeera omu ku abawanguzi bagenda okubanga bewangulira ebya sava ebya BBS Terefayina bye tubawadde mu Sekukkulu ono. Eddakiika 5 ze njagala tukozese. Ekibuuzo: omusajja nga yagenda waka neyeeyama ebintu ku Christmas ewedde ne bigaana bugaanyi, kati kiri wakati wa mwami na mukyala, bigaanyi. Yasuubiza mu gw'ekkumi okukyala kugenda kubeerayo. Agenda baako kyakola, naye ekyokukola nakyo kimubuze, talina kyakukola, sente zigaanyi. Luli twali N'asuubiza okuzimbira maama taata ennyumba. Niba ne taata naye yalamu okwezimbira ennyumba, naye bannaye. Anti omuko yajja n'amala oyo n'agamba ajja ajja gizimba, egaanye. Egaanye. Wasuubiza osiiba tayiro mu ddiiro ng'okyamuse nno ebimukyamuka kyamuka nti taata katugenda sibawo tayiro. Eh, taata taata. Neyeesunga tayiro zitazirabako. Tukoze tutya? Adde yannyonnyole taata. Ng'agenza okuleera Christmas endala. Christmas era endala. Atwala obulimba bwe omuyaayo oyo. Asigale. Yabasuubiza engeri gye nakuba mu senior four ajja kunyongerayo ntule ku senior six. Ekyo kyangu, nsudde nga omutwe tegusobolayo. Muba mugenda omuwandiisa naabaka olubuto olulala. Waliwo ekisuubizo ekyangu, naye muganda, ekisuubizo ekiri mu maka ewo kyangu, ogamba taata ono nze Naye nsula naye. Ekyokubuko. Ekyokubuko kyekizibu. Tukube ku namba zaffe ez'essimu otubuulire omukolo tukoze tutya. Asigale akuba essimu ye awereze kwetonda, kubanga oyinza okugaana okwetonda muba mwakatuuka bwe kuti muli mukuya bataata abaasalawo. Wasuubiza tayiro, taata n'akuviirayo. Owaaye, tayiro zaalinnya nfudu. Enamba. Ng'oli mu bakoddomi nno abalala n'oswala. Taata tumwesooke nga tetunnagenda. Omutuli gwe batuuza gwe bawa oluwomba nti maama azisiba azimanyiza abakobe bataano, ogenda olaba bakuteeredde mu kabakuli supu. Baba bali mu kugaba oluwombo. Tosaana luwombo. Baba bali mu kugaba oluwombo. Leeta, eh, eh, eh. Oyo wa kabakuli wamma muko museeta bakuwa empombo bbiri, siri ku basiru. Nange obulamu buno nabwo bulabika bulumira ku buko. Owulira ng'ofa, ogenda okuwulira abaana bakugeya mu kisenge, wuli omulimba wa tayiro. Baali bazeesuga eno Christmas, badde balina okulya Christmas ng'ennyumba erimu tayiro. Naye nga biganye, mwaka guba guganye olwo bigaana. Naye bannange, okuswala ku buko, onyigiriza. Onyigirizeewo, onyigewo, atalina musayi ne bwanyiga nyama gyanyiga. Era olwayo si byewa maama wo, singa bibadde byewa nnyoko singa wabikola dda. Kati ante awo Omugambo. Wewali ekikyamu awo, tewali asobola kukutegeera awo. Senga wajja nagamba fe twakugambira omwana wange obusajja obunaku, omunaku anyumira nnyina. Banaye, omukagga yetondera atya eri ku Mulayo buko? Yenna. Yes. Omuwalaata we gumwesongodde. Omanyi ekiwalaata kimu ku mitwe egy'enjawulo kyogerwa mu ngeri ey'enjawulo. Ekiwalaata ky'omugagga, omusajja atukula omutwe. Anyirira. Anyirira. Bali balina ssente. Laba nno bw'asongodde omutwe, oyo ye mwavu. Anti omanye ebintu by'emikolo bambi, lwaki batata abeera disappointed oba family? Gwe lwotugambye date ng'amawulire gatambula ekyalo kyonna. Eh, anti baba bakulinda dda. Banemwe bali kusaba ne happy finally. Aya. Ebyo no babyogera bali mu kuyurubuza ndagala. Kakatukeze tutya nno oyo bannange. N'abazadde okweraga. Maama olutula ku kaduuka wali nga tulina nno emikolo mu gwe 10. Bannange no omuntu oba anaakola kyojo, amanyi tulina Ye emikolo banne, mu December. Tulina emikolo. Yona tenti ziri mu ssente mmeka, omanyi ffe tulina emikolo. N'asooka alubungesa ku kyalo. Katulaba maama kubeera down omukolo gugaanye. Ng'ekimuluma kiri kimu, anaddayo ddi okunnyonnyola mukyala Kizito mu kkoona. Ti ebintu byagaana. Byagaana. Ate mukyala Kizito aba amujjukiriza kumu. Bannaye kaadi yange eya November. Maama agamba mukyala Kizito wakitondeka. Tebaakoze. Kyeyaka ali ku switch agaanye okugata. Bayinza obutabeerako. Ago teri kaliikanye. Katubaleka. Aye, ku bigambo Ono bye Desemba tulina. ono omulaba. Teweesiba ku muntu. Nze mbadde nkutadde, nze seesibe sibeesibaako walayi walayi sajja nammwe. Obadde oyagala kukola ki kati? Kwata ku loss. Steady. Wuyo Kalomenti, mumalirize ensonga zammwe, omusezi akyaliko ku kyalo. Teesa tuve wano. Mmanyi ojja Patrick ojja siiba ku ekyo, teesa. Abaana nze Patrick walayi walayi nga bulijjo. Ekyamazima omwawo gwe muleese. Omusajja tamanyi naku, tamanyi kyembere nkuba. Aguma abakula akasimu owa ku Christmas abateeka ekyebiri abagaye banejoza Christmas ebyagaanyi bira basuubiza. Naye gwe oli mukoddomi wa. Mukwetya bannaye ensi ebintu osobola kino naye osobola kyokibeera. Tweyanza Patrick ne maama. Otegere Simon. Anti Cesaro omuweereza 5 n'akuweereza n'azikuddiza nga kuliko n'ezizijjako. Aye naawe olina okukonvinsinga abantu babiri. Olina okukonvinsinga taata ne maama. Waliwo obukoddomi bw'owasaamu n'obwewasiza. Agiriko. Ogamba otya? Mugamba mutya? Mwebale kulaba. Omuka akola atya? Ate tukola eki? Munoonye engeri gye mwetonda. Naawe oli omu kubalemereddwa omwaka guno. Tusale amagezi ng'obudde bukyali. Si ggwe wekka, naffe tulemereddwa. Si ggwe wekka. Mugambe shopping abaagala nnyo emigaati, shopping n'emigaati nga 6. Obamale omululu. Ne sukaali kiro. Kyemmanyi kidda kabalenga omulango ogwo, naye nga tebajja Bwe banaaviira mu migaati nga beerabidde. Abantu b'omu kyalo baagala emigaati bannange. Kale tweyanza, tweyanze. Tweyanzizza. Mukadde ogenda ng'ogwerabidde. Era n'atandika okuka munnange nno bw'obanga ojja. Akagaati. Otwetikira ku migaati gy'e Kampala. Omanyi akati nno ono abadde ayisaawo nsonga. Kyokka ekyewuunyisa ab'omu Kampala be bagenda n'emigaati. Mu kifo ky'okuba nabo mu kyalo era bagiwa b'e Kampala. Jjajja basukka. Ate basiiga mingi. Maana mugambe emigaati giba ebiri. Emigaati tegikkusa, balyako obuli. Akola 3. Ayongedde amasimu. Wakyali aliyo? Bannange mwebale kuweereza. Kale naawe okulaba. Mukwano. Nze bampita Kisoko Saidi, nsinzidde eno Kamuli. Tuwe Mugamba ku mutya ab'e magezi. Kamuli? Kamuli Busoga eno ndina birungi Bannange eno. mukulike amazaalibwa ga Kyabazinga. Bannange. Aye twafunye essanyu. Alayika bulungi. Eka alifunira, mwana mwebale kutubeererawo. Kale muna. Aye twakikola. Mwebale nnyo. Jja ku mulamwa. Omulamwa Mujje, nze amazima mujje. gali nti ekituufu ebintu ebyo abasinga obungi ebiremesezza amaka ago. Biganye maama. Lwa nsonga nti puleesa ebeerawo nnyo, abakyala temukkiriza kiriwo. Mwe abasuubiza. Lwaki osuubiza by'otasobola? Omuntu alaba embeera agirabira ddala omwaka gwonna, naye gano mu kusembayo n'akuteeka ku puleesa, takkiriza nti ssente ziganye. Kati abako tubeeba beetondera Kati ab'ewaka batya? tubannyonnyola tutya? Ye mukazi omaze omunnyonnyola kati, taata. Anti era omukazi omunnyonnyola, omugamba nti ebintu tubireke kubanga n'awaka kiba kigaanye. Kale tweyanza, tweyanza. Kati Eh, naye waliwo ekintu kyolina okunnyonnyola, Naye totwongera omanyi, masimu. Ku marriage bill, eteeka epya olimanyi, bw'obeera nange ebbanga ddene nnyo, waliwo emyaka gye bataddeko, sijjukira bulungi nnyo, nga tompasa bagenda kukusiba. Ekyo nakyo kiri awo, naye kaka tulina n'obuzibu obulala buli bumu. Abantu abataakola kintu ekyo bakipeeka nnyo. Awo ogambira muwala we, olaba ne maama okyamulema. Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe, kati wuliriza akaama ka leero.